Yes, PROJOURN Media atumatu ng'omukulu jeno iyo weditibwa bwa Museveni ne government ye ngabagala okola ate mwatu ebikolobero byabwe omuli ne kigenda maso eky'okutemula abantu ab'enjawulo abatakkiriziganya nabo ate kyaddaaki afena tujjukira nti contract eya United Nations Human Rights Commission yali eweddeko operations zaabwe mu ggwanga erya Uganda zaali ziweddeko ne tulinda tulabe oba gavumenti eyina demokrasi okusobola okuba nga erenewinga contract y'ekitongole kino naye ate mwatu bo bakawanga mudde ne batulagira ddala nti eby'okurenewinga contract yabano byo byagaanira ddala yadde enteeseganya zibaddewo naye bo ate mwatu bagambye tekijja kusoboka era nga ensonga zaabwe bo bagamba nti UN yagezaako just okuteekawo embeera ya unity n'oteekawo embeera y'okugoberera n'okuteekawo embeera ey'obutatyobola ddembe lya buntu era missioni yaabwe wedde kubanga ate mu ggwanga erya Uganda mbu tewali atyobola ddembe lya buntu naye ng'abantu bo bamanyi ekituufu so bo ne bakonkuludi nga bagamba nti ekituufu tekiri nti tebagenda renewinga contract y'abakulu bano aba UN United Nations Human Rights Commission era mu mbeera eyo UN bo bapakinze dda emigugu gyabwe naye nga bino lwaki babikola kwe kuba nti bo balina ebintu bye batagala bifulume to the international community ebikolobero byabwe tuzze tulaba abantu bangi batisibwa abantu bangi batiddwa n'emmundu nga bafa kyere naddala ate abali ku saidi yabwe ababopozinga bo babutwalibwa mu zidroni so mu mbeera eyo bo tebakkiriziganya na UN kubanga esigala mu ggwanga kuba ebijja kubalabisa mu international community so bebamu kubaakulidde ekikolwa ekyo bafumula mu ggwanga erya Uganda PROJOURN Media.